Media TV kuli, webali kutuwa gala, webali tulaba, ate genda wali kabatoni kafe o subscribing, ato gende ne mu comment section o commenting, program vali addition, ndi Joana, wobotu wagade, mukwano gwange genda ali comment, no gamba nti chakabinyo. Tuli mu program vali addition, erango lunaku olwaleero, tuchali deko, banafe, abongero mutindo, munsigo. Bakwata ensigo ziri ezaffe ze mumanyi ne bazongeramu omutindo nga bazikolamu seedlings ezo bwe bamala okuzikolamu ensimbi zino abazikola mu miti ate nga bagamba nti bizinesi eno egoba kiralu nnyo ddala. Twagala okwogera nabo batugambe bizinesi bwetambula n'ebirungi ki bye bafunyemu era nga omugenyi waffe tusanyise okulaba. Sanyise okubasanga. Amanya? Amanya, bampita amuhonge buruno. Abasinga wano bamanyi nga kawadwa. Wano tuliwa? Tuli wano Makenke, Masaka Road. Business chenu? Nursery bed. Nursery bed muli mu biki? Tuli mamiti, tukola bimuli, bibakozesa mu compound. Tukola compound z'abantu tufuna ensigo ne tukola buli kika kya muti kale muntu kyaba yeetaaga. Mufuna nsigo ne mukolamu emiti. Kale twagala okumanya gino emiti giyina ebika gikulira mu bbanga ki miti ki tuwulira muyina kalitunsi muyina payani muyina emiti emirala kiyapo n'ebirala kati ali eyo atulaba agala kumanya emiti gino muyina miti ki emikaje emiti emiti gyo mingi mu nsi ewano gye tusinga okukola nga ffe ababedi gye n'egitwalwa abantu okusimba bajje mu ssente. Emiti gye tusimba tukola payani. Payani ayina ebika nga bibiri oba bisatu. Ekika ekisooka muyita karibeya. Kati kino kika ki kino kye tulaba wano? Ono kalitunsi. Kalitunsi naye agwamu eyo karibeya gw'oyogeddeko. Kika kya muti naye ono South Africa. South Africa. Karitunsi wa South Africa. Deni waro karutuse wa sarijina. Jejine jaffe jedda roko. Jaffe nga tejiri mu kizunguzungu bikyebyo. Etu ino ya jine jamba guta. Abasinga bajimanyi jikaruba nnyo toyinza gwasa. Gukura gwezinga. Kati South Africa ono akulira banga ki? No South Africa bwoba omusimbye nga ti tugenda mu season mu gw'omwenda. Omusimba mu gw'omwenda myaka esatu oba oyagala kutema miti na kusala mbaawo oba otema. Myaka esatu nga weenogera ensimbi. Kati ono South Africa bwe mba wa kusimba eka emu nga njagala kusimba emiti gino ku eka emu mba neetaga South Africa obuti bumeka? South Africa mu heka mugendamu emiti 2,500. Emiti 2,500. Kati emiti gino bwe gikula omuti gumu mbanguguza sente meka? Wano ku bedi oba ogugula nusu bisatu. Mu myaka esatu omuti oba ogutunda mitwalo kumi and above mu myaka kyakabinyo. Nkole Media TV omusajja mwewuliridde gwali eyo nga tonnamanya wa kuteeka sente zo tonnamanya wa kuteeka nsimbi. Gino emiti gikolera ddala bulungi nnyo ssente era gikola amagoba. Kati type eri ey'okubiri gy'otugambye yeekola etya ssente? Sarijina kika kyakubiri eky'emiti. Naye ekyo kiboola matakataka South Africa yetaboola. Kati sarijina toyinza mutwara n'omuteeka ku kasozi awali nnyo amayinja takura abeera awo. Naye ye wano ku bedi baba mugula nusu kikumi. Ate yeetaaga ejjanti basalemu embaawo batema ne bazimba ennyumba bana bazimba ebiyumba by'embuzi kale batemamu miraba. Naye nga myaka etaano wa myaka etaano kudda waggulu. Gamagoba Sarijina. Amagoba ga Sarijina gali gatya? Amagoba ga Sarijina gwe tegugejja nnyo.
kati banabaga sente za mangu mangu mutwaro mu kibira omuti gumu mutwaro 15 kasanvu banabagenda osereke nyumba ezezo. Okay. Ate South Africa. South Africa yo akusara mbao muraba mukosa masanyaraze ikondo bya masanyaraze era basara South Africa. Akulira banga ki? Myaka 3. Myaka 3 South Africa gwo tugambye. Eh mukusoka. Ate owe owaffe. Owaffe myaka 5 kutema nku bana ba masomero bamusimbanye bibira batema mwinku. Kubanga omwami onengeri gya tunyonyodemu emiti jandi sobolo kutujja mbwavu ate mukwano neji yamba kubutonde bwensi tochafuna nkuba mu kifo kyolimu osobola okusimba emiti ate no sobolo kufuna ne akawewo kali environment eri friendly kane no sebo twagala tumanye eno business ogibaze mu banga ki bazeme emyaka 5 emyaka 5 ngabantu obawereza. Okay, birungi ki byofunyemu? Birungi byenfunyemu nguzeka akatake wafe mukyalo enzimba ke nyumba ninane ebisolo byennunda. Okay. Ombuzi ebiri mukyalo. Okay. A challenges che ziri mu business eno? Challenges ezirimu waloro ogula emiti oba nofuna orders mu bantu. Muntu nakozesa order wa South Africa naganja ali emiti omutwalo. Nogenda mwene eje tugure nsigo nsigo eze za beye za South Africa noteka mu capital nogure nsigo emitine jukura omanyi joku bedi jiba jukura ate teka mu chemicals ezi jukuza tukwategane season. Okay. Kati emitiwe jimara okukura customer nabura ngolusi yakwako deposit wakakadde oba mitwaro chinana omukubire sima gamba ndi bwero bandi busy njya kujja kati emiti jukura ne jisuka stage jibandi tutwali demo jisimba mu kibira. Okay. Kati oboda mu mukoleranga akomye ebyo to bimugamba no firwa challenge challenge irimo esinga. Okay. Ne otherwise ngebisigadde byonna birungi walo no rogure nsigo no jisiga nga yayitako ne gano okomera atenga wajiguze sente nyingi. Okay, Nkole Media TV kati mukwano njagala otunyonyole oba otu owe omuntu atulaba omuwe ku magezi omwana aliyeyo avudde kusomero omulimu gwabula aina bachelor's degree taina mulimu omusajja aliyeyo azanya matatu omukyala aliyeyo anonyeza omulimu gumubuze omuntu ngoyo muwa magezi ki amagezi gemuwa tanyoma mulimu buli mulimu gwara atagunyoma kubafe batuyitako wano ne bagaba ettaka basiba mutaka babo naye nga fe abamanche kitujjamu manyi gold gwe mujja mutaka oyinza okunsanga wano ga uya siba kumusana gumucha naye nga nzama iche kinzijamu kati omwana ali eyo ze natandika ne mitwara abiri ye capital gwa tandika nayo nina ne nkubora inizange ze miti nya. Nintunda mpora mpora nteka kwa account saria tutandika business ate nora amagoba manji nori nintandika mpora mpora kati amagoba ge najjamu nagenda okula season nkoza kade kamu ne mitwarana. Wow. Nziramu ne nyongeramu era saria kati mukutunda season eyo kubiri natunda ngura mbuzi. Okay. Ni mara nazo ne zitunda era ne nyongeramu kino kyeni nawo kati mbuzi nzugura kale buli kye neetaaga nkifuna naye tebanyuma mirimu. Okay, owewuliridde yatandikisa mitwalo abiri gyokka eno bizinesi ey'emiti naye essaawa zino ayina ekirungi ky'akoze ki ky'afunyeemu kale mukwano ali eyo tonyuma mulimu mulimu gwe bakugamba gwe bakuyitidde ne bwe gubanga sigwa muti obanga mulimu mulala nenga gwa kutandikisa akasente akatono tonyoma mulimu tandika na katono koyina osobola okwejja mbwavu kati mukwano government bweba yakubakwatira kobo omuntu atulabe eyo kicho kiche wandisabye akuyambeko kyensaba government bweba yatukwatira kobo omuntu ali eyo fe bintu tumanyo bikora naye ebintu byetukozesa bya beyi kali
Fewe tuwa vyo kukoze sa, turu za nache vyo. Then netuwa ne contract. Ezo kusimbe vivira. Ezo kusimbe vivira. Tusimbe vivira. Ofuna contract zine za government. Omuntu area ina connections. So, webale kutuwe gatako era webale kutuwa gara. Tukujukiza antigenda wali kukapeso subscribing. Ate mukwano ne wansi o commenting. Kale mukwano tuwa galo tusomere enamba yesimu. Batulabe yo bwaba inachi yetaze, yetaga muti, asobola kubanga akutuukirira. Otugambe n'ekifo kyennyini nursery bed yeno wesangibwa. Enamba y'essimu eri 0753-09-06-56. Nursery bed bagiyita Green Life nursery bed esangibwa wano Makenge. Masaka Road, bw'oba ogenda Kampala ng'ovudde kota gadi ya barracks na inigeti. Utusanga wansao, etukukora ko. Okay, mkwano. Katugenda kutambula, nono mwami, atulage emiti jino. Katuguno muti ichisevu. Guno muti wigu wa South Africa. Saudire miyake sato. Yono wa miyake sato. Okay. Yono esaru jino. Tuajisimba wa muna jino na yura ati jinkana. Jino jikura speed. Jino bajita guriveria. Bajita guriveria. Bajisimba angebe vira mchibire yo. Obana aje toroze nyumba windbreakers. Jino. Veria ukura amara miakena. Miakena wawa kutake jimu miake sato. Naya vamu imbao. Okay. Uno weba itake yapo. Yapo. Abagalo kusibu urukomera. Obo inafamu ngo ya gara siba tuwa gara sibisa singenge. Kanuke kataka cha sinzo siba fence. Kuba kaina amagwa. Okay. Kaina amagwa mawamfu atete mugenda mmesota. Keyapo abasinga abu ito obo amagwa. Katika noko tekaina cha manche kakula. Tekaina chikavamu. Tekavamu. Rukomera. Compound. Compound. No rukomera. No. Rukomera. Compound. Ogambye kabera mu amagwa. Kabera mu amagwa. Siba nge manju. Abana jibata zanyi. Na esi wakati mu. Si wakati mu compound. Okay. Ita juranta. Wapapu. Juranta. Wachoga munaenga karas nyingi zao kana mukara. Okay. Katika noko kakola katia. Kanoko kasimba mu compoundi. Kakoranga ukateka mu compound kaina magwa. Kavera ukalinga chumuri nako baka designinga munda mu compound. Okay. Oba ku gate wali no siba boti. Kakolanga chimuri. Ate kanoka muri chakulia kano kakola katia. Azinomva. Bazita batia. Bazita sukuma wichi. Sukuma wichi bwabanga achali muto bwati bwafana. Bwati bwafana na. Okay. Bamusimba. Bobera kumpi awa wakosobola musimba mukebe ebitinga 10 obe manju bali amakora. Omenya ka makora gofumu. Nokolemva. Okay. I have been posing a fruit. Tura wansi wako teka ina uzo. Kakora shede nunji. Okay, sebo katika nukachi, guno na gumu ti wabachi ya chakulia. Eba fruit. Eyo fruit. Eno bajita batia. Eyo pera. Dino rie pera. Akapera akafe kabera wekati. Kabera wekati. Okay. Katika na katika baka gula senti mekake pera. Kabaka nusurukumi. Kanusurukumi. Akatika mwe. Jino miyembe. Ejo miyembe. Miyembe jafe jaburi jo. Oba jino mirala. Jino si jaburi jo. Jino zeba ita grafted mangoes. Grafted mangoes. Kati grafted mangoes zao kanazitia ku
ku miyembe jaffe eja bulijjo. Kati grafted mangoes wayawukanira ne gino ejaffe eja bulijjo. Grafted mangoes aba grafted muraba tumujoininga. Mumujoininga bujoininzi. Tukwata omuyembe omuzungu. Etugugata ne gino ejaffe eja roko. Kati bwe guba guteekako. Ekirungi kyago gukuba omuyembe nga munene atekirara si muwanvu. Egyo n'emiyembe egyafuma ekiwanvu kyonna ne kigaziwa mu luggya naye kano kaba kampi futi nga satu nnya ate ne kuba emiyembe nga mingi ate nga minene. Kati guno gumala bbanga kyokkula gutwala budde kyokkula. Grafted wa myaka esatu ebiri kitundu. Nga ntandika okunoga ntandika okulya emiyembe. Gugula ssente mmeka guno? Guba gwa nusu mutwalo. Omutwalo omuye grafted omuti gumu. Omuti gumu gwa mutwalo. Bw'omala okujja ensigo eri gye bazigula ogambye muzigula muwa ogula wali ku NFA ku biri. Okay, okuva gye bazigula bachi. Okay, omwami agenda tulaga engeri gye bakola mu bed, agenda n'okutunyonyola kike bateekamu n'engeri gy'osobola okwekolera nasare bed ewaka n'obanga nawe osobola okufuna ssente. Kale nno mukwano twagala otunyonyole nasare bed eno kyetaagisa ki, otandika otya, weetaaga kaveera kenkana wa ukebi, weetaaga ssente nyingi nnyo? Nasare bedi bwoba oyagala kukola ng'emiti gino oyagala gikolera waka ofuna ettaka lyo black soil n'osima ettaka. Ettaka liri eryaffe terikola, eryaffe erya bulijjo. Lwaki mu preferinga black soil? Black soil ekintu ekiba kyali kito. Black soil akijjayo bulungi ne kimera bulungi. Okay, ekintu kimera bulungi kasitokosa black soil. Okusinga n'ettaka eddala. Okay. Kati bw'omala okufuna black soil n'ogula akaveera. Kaveera kano bakatunda. Ogula inchi bbiri n'ekitundu. Akaveera kaba kakala ki? Osobola okugula black naye tukozesa black okusinga. Lwaki mukozesa black nga sikeeru? Black akuza bulungi omuti n'ekirala. Bano aba contracts baagala nnyo black, white tebamutwala. Bw'omala? Bw'omala okugula akaveerako okasoleeta n'okasala bulungi oteekamu ettaka n'ogula ensigo yo. Omala ofuna ettaka eddala wali ebbali n'oziyuwako n'obikkako ebisubi. Ezo ensigo z'oba oguze eri ku NFA zimala awo after 1 week zimera. Ojjako ebyo ebisubi n'ozikubira ekitandaalo teekako oba kitimba waggulu. Ezimala omwezi ziba zikuze then z'okuura olawo omwana ekyakola z'oleeta n'osimbamu. Obeera ofukiramu amazzi mu buveera, osimba mu buveera buno bwe bateekamu ettaka. Okay. Naye bino tebyetaaga kusoma nnyo? Tebyetaaga kusoma nnyo kubanga bwoba kale bw'ofuna omuntu bw'oba tomanyi akuyigiriza ogenda waka n'okyekolera. Kati omuntu ali eyo atulaba asobola okujja ne muyigiriza? Tekirina buzibu. Twayigira bwereere. Okay. Kale mukwano, program Value Addition bwetyo bwerabise. Mbadde Joana Asumani yali ku kamera, webale kutwegattako, teweerabira ku subscribinga no commentinga. Bye bye.